Tata nkwegayiridde ggwe omunaku wa Katonda ali gy'oli, sigala ng'oli mamuwogo wo. Kuba muwozi asobola okubeera pulezidenti emyaka 10 nga tomulonze, nga kitaye bw'otamulonda atesiya beegayirira jjo. Tetwagala beegayirira kya Mukama. Oli ku nsi ki? Tuno ndi mu Uganda. Sibya beegayirira nti tubeegayiridde. Amaanyi ogajja wagoyogezaako. Amaanyi nze bwe ssaaliwo nga Museveni ajja, kitange yaliwo. Nga bwe bataalina buyinza mugaana. Nze siina buyinza, omanyi mtu, nze ntya ebintu bibiri. Ntya sente n'emmundu. Kubanga tebakulimba nti emmundu, maama wa agikola. Obadde okyogera, oyogera ne ku sente n'emmundu. E Uganda efugibwa ku mmundu na sente. Ate waliwo president jamu ekyera instrument of power nga temuli mmundu. Bamukubeere mizinga. So we are governed by a gun and money. And money. Gwe kitaawo ne nnyoko olina kukiriko ebyo bibiri ky'onoosinza Museveni. Abaana bagamba ennaku ki Uganda olemwa emmundu n'ensimbi bye bitufuga.